abalabi baffe abalungi aba Spark TV amannya nze Omumbejja Nasuuna okuva mu Bakitonsa Habo Group awamu ne munnange ya buterevu Omumbejja lata kuyita yekka nange kojja Kitonsa tuguse bumale bagamba nti tuzze bumale obusonzi bwekunya simanyi nnyo byangera okojja lwaki nsibitegeera tulimu omusaayi omutagule gwe Omumbejja n'otamanya nti nno akataazimbe lwondo manyi kazimba mu lumuli emmuli kazeebagajja bukiika akataazimbe emmuli kazeebagajja bukiika ate omunafu sibitegeera ebyengera okujja ajjula eggolu eribba akayimba nkajjukidde olugero bwebityo ebyo bitambula kati ow'enzinambi azinira mbabi okakasa kojja banaye ebintu byengero tubiveeko sizitegeera awo bw'otandika engero bondese bagamba nti ow'enzinambi azinira mbabe akataazimbe emmuli kagyebagajja bukiika ate omunafu ajjula eggolu eribba kati ate omuntu wakwasa akasimu n'atakulalikira wakusiiga wawosooka okusiga n'atakulalikira ki n'atagamba nti akasimu kano jasigisa wano kiwawosooka okusiga simanyi kojja ku kalajje ezo ngero z'abaana bannayuganda engero z'abaana bazzukulu ba kintu era kwe kwava n'oli olugamba nti omusajja ffumu kojja oyagala olugero olwo bw'olusanga mu nsonda tomanya nsolooze liba lwaki wesigama nnyo ku lugero olwo kojja leeta olulala luleete kale nga tuvudde ku musajja ffumu kale tugambe nti owogaye nti ky'omusajja ffumu okitidde sikyagalidde ddala olugero olwo kojja terunsanyusa lwaki ate sisuubira nti nze nzekka n'abakyala abalala atali mukyala anyumirwa mwami we kudda n'omukulisaayo n'ojjula emmere n'ogiteeka wali ng'engero z'alonzeewo gera zonna alonzeewo basajja ffumu osigala bweraliikirira waliyo engero endala waliyo basajja ffumu lwokka tosobola oyagala ngero ki agera engero endala kale senga basajja ffumu lukunyiiza tugere lugero ki oba toyinaayo ndala awo ng'obireka nga togera kiti kya muwogo wakiriko gyokisuula gye kirandira nalwo sirusirima kojja engero awo boozireka kubanga zonna siraba bwe zireetera ssanyu mu maka kubanga bw'ogamba mukyalawo nti musajja kiti kya muwogo kojja omanyi nti nno amaka agasinga obungi gasasika naye nga bugambo bye bigatabudde omanyi nti waliwo ekigambo ky'oyinza okugamba mukyalawo naye nga ku ddakiika yalina ssula waabwe olumala okyogera ng'agenda bugenzi nga kigambo ki nti toyina taapu ate oba okola ki mumaka gange nga toyina taapu toyina apetite oba tosobola kujja Mmengo mu Bakitonsa n'obagamba nti tomanyiyo tokimanyi nti nno kojja Kitonsa n'Omumbejja Nasuuna weebali gwe era omukyala olinda bakugambe nti genda ogula eddagala lya taapu gwe tolaba mba njagala osooka okyogeremu ng'abakyala mmwe mulina osooka okwetereeza nga twekubya yaka nga mwekubya yaka okitegedde toyina taapu toyina apetite tayiti yagenda enseke zikuluma buli kadde gwoyina kandida gwoyina kabootongo kojja omanyi nti nno kandida ne kabootongo twakizudde nga ndwadde ate ng'eswaza kojja omanyi omukyalo ow'obuvunaanyizibwa n'ayambala bulungi n'asiba akaviiri n'atandika okwetakula mu bitundu bye ebyekyama bamuggyako obuvunaanyizibwa bwe ng'omukyalo ow'ekitiibwa abamu omusanga ayisizza omukono mu kikondoolo n'atandika okwerima empanvu zituziyita kwerima mpanvu ku mabega n'omusanga nga yeerima empanvu abaana abuwala muyina ekizibu kya kandida kandida ontwagga nti singa ojjanjaba infection yonna ereetebwa kugeza oyinza okwejjanjaba UTI oyinza okwejjanjaba kandida oyinza okwejjanjaba kabootongo emirundi egisukka mu 3 tukugamba nti wegiwera emirundi 3 nga wejjanjaba kabootongo ate sityawusala ku magezi noonya ki ekireeta kabootongo tandika okujjanjaba bacteria abaana ab'obuwala buli olaba ng'olumbibwa nnyo endwadde ya infection kitegeeza waliwo bacteria tugiyita trichomonas vaginalis bacteria nti erumba nnyo abaana ab'obuwala ne baleeta okubeera nti nno bafuna endwadde ez'ekikaba n'ezitali za kikaba STDs ne UTI infections nti infection zino waliwo zetufunira mu biyigo waliwo abaami baffe tuzeesiiga through sex kyova tulina STDs sexual transmitted disease ezo zikwata tuyise mu mbeera ya kwegadanga naye ate olwo zituyita UTI
zetufunira mu bifo bye tugendamu okweteewuluzaamuko ne singa olaba ng'endwadde ezo zikulumbalumba buli kadde twagamba nti waliwo kye tuyita trichomonas vaginalis bacteria ti bakitiriya eyo esobola okuleetera omuntu ono okufuna ekirwadde ekyo ne kimusumbuwa abeera nga buli kadde buli agenda mu kiyiga ekifo ekyolukale alondwa ojomanyi nti ekirwadde ekyo tekireka ssanyu waka omukyala bw'afuna ekirwadde ekyo n'akisiiga omwami we omwami yaggwamu amaanyi waliyo omwami ng'ajja n'akukubira essimu nakugamba kojja neetaaga akadagala k'amaanyi naye nga si ke yeetaaga ng'alina kabootongo na kandida nga ze ndwadde ezamumalamu amaanyi ne wabeerawo omukyala ng'alina ebizibu nga yeetaaga full package n'agamba neetaaga full package kubanga mulimu eddagala eryoza mu nseke mulimu eddagala lya appetite mulimu eddagala lya taapu naye nga si bye yeetaaga omukyala ali eyo ebyo byonna ebizibu ogenda bisanga naye ng'ekirwadde kimu kandida na kabootongo bye bikikuleetedde omukyala alina kandida taapu zijja kuzibikira enseke zikulume kitegeeza ne appetite egenda kugenda togenda kuddamu na kufuna ssanyu yadde okutikkirwa engule kuba ffe abakyala batutikkira butikkizi kati bagenda kutikkira lwa nsonga enseke zaazibikira ate gwe tolina ssanyu tolina appetite lwaki tojja emmengo ne tukujjanjaba ekirwadde ekyo ne kiwona ne tukuwa ne full package n'oteerera ddala kojja okimanyi nti omuntu ng'alina kandida ne kabootongo bw'amalirizo bijjanjaba era abayetaaga ne full package butereevu kubanga kabootongo ono nga bwe nagamba nti abakyala bw'abaluma mugenda okwagala okujja eno ofuna eddagala lya habo nga mukozesezzaako okuza antibiotics mufuna ebiweke ne mubyeteekayo ebyetera kubala nti mutayiteninga mu luzinga tight nti bwe mumala okuluzinga tight kyo kijja kwetaagisa full package ti full package mu eddagala eryoza mu nseke erya appetite erya taapu erya tight n'erya pulling nti abaana ab'obulenzi manyi abaana ab'obuwala mwakivaako nnyo bino ebintu temwabiswayo gwe naggamba tulina eccupa yaffe gye tuyita Viga Women Plus nga bw'ogiraba eccupa eya Viga Women Plus te Viga Women Plus ono abakyala mumwetaaga nnyo lwaki nti mwe muli eddagala erigenda okuyamba okustabalizinga enseke zaffe ne hormones mu mubiri zibeere nga zibalansi ng'osobola okufuna appetite kati eddagala lino twalizula nti omukyala bw'alinywa afuna kye tuyita high libido nti high libido eno bw'ogifuna esobola okukozesa ensobi oluusi ng'omwami taliiwo ne tukuwa liko organic coffee sorry organic tea liko oyo gw'olaba atuyambako okubeera nti nastabilizinga obwagazi ne butagenda waggulu ate ne butabeera wansi n'otava mu maka kugenda omwami olw'okuba agenzeko safari ennaku bbiri n'ogamba kanfunayo wano substitute so eyo liko gy'olaba ku screen yo ekuyambako ku mukyala okustabilizinga appetite ne obabadde togirina ejyambako gipampinga yeyambako ne ku cells ezikola omukyala taapu twagala nti nno omukyala si buli lunaku nti ojja kwetaaga ddagala ly'amazzi ge ganaabula oluusi weetaaga kustabilizinga hormones zireeta cells ezo ezikola amazzi zibeere nga weeziri twagambye nti nno omuntu siranga omwana ow'obuwala ng'olina kye tuyita kale omuntu yenna omanyi mu lulimi olwa science omuntu abeera maani nti omuntu yenna kasita obeera ng'oyogera mu kamwa naye nga salivary gland zo teziri active kijja kuleetera amalusu gamu okuggwako naye bwe gamala okuggwamu kitegeeza tojja kunoonya amalusu oyiwe mu kamwa nedda oba ojja kunoonya kiki ekyaleese gland zino okufa obutapafominga bulungi ku ntu kubeera n'amalusu mu kamwa eddagala lye tunoonya naye mu abakyala olugwamu ensulo olukala ng'opulaninga mpa ku ddagala lya taapu abakyala twagamba nti tulina ka Nacho V extra Nacho V extra ddagala lya nsulo naye lirimu ekirungo ekimeekinga glands ziri okubeera active muve ku ddagala lya taapu abasinga obungi taapu muziina naye nga mwetaaga kutereeza glands ezo ezikola taapu so abaana ab'obuwala mujje mutulabe tusangibwa Mmengo mufune full package full package eyo nga bumanyi nti nno senga bwamala ogikuwa mu ddagala lino abasinga obungi temumanyi kukozesa lino erya puli erya nakakandi senga asobola okuyambako nga bwakunnyonnyola omukyala ne bwoba mukulu mu myaka jangu ondabe ugambe senga ensonga za nakakandi ewange tezaatebya kati nno luno luwummula abazadde abaana bammwe baba basindikidde si kujja kuba bwa mmere nti baawummudde bakomewo ewaka mubawe emmere balye bakkute baba basindise muteeketeeka abaana bammwe amasomero gakolako kye gasobola naye naawe omuzadde olina okuzannya ekitundu kyo ng'omuzadde situla famire yo gindeetera Emmengo ogambe nze nazaala abaana ab'obuwala 3 naye batuuse mu myaka egigenda ewa nakakandi senga bankolereko bateeketeeke bulungi bateeremu omukisa omulungi ogunaabatuuza mu bufumbo bafune obufumbo bafumbirwe embaga
kojja manyi nti waliyo family ng'osanga abaana baamu bonna nga bafumbirwa mbaga kasita beeteekateeka ng'omukisa weeguli abaana bo batwagala nti naaba ku ebyogo bibeera bisatu ekyambulula ekyomukisa n'ekitebenkeza bumala ebyogo ebyo bisatu funa ku muweebwa omukaabira balitenda oluganjo obikozeseko ko ng'omukyala yenna ajjudde yeeteekateeka twagamba nti omukyala enneeteekateekayo ejja kuvugisa emmotoka oba ejja kutambuliza ku boodabooda kyekimu ejja kusuza mu nju etonyiba ejja kufunira guloofu so kati gwe okweteekateeka kyekikulu jangu weeteeketeeke obeerewo buli kimu nga kitambula bulungi omukyala ali abazadde bw'obeereyo ng'olina abaana abo oba bawala oba balenzi baleete emmengo ogambe mpulira mukoowola abaana abo obuwala emmengo ate owange ow'obulenzi mukole ntya omwana wo ow'obulenzi tulina ekyogo eky'omukisa wadde hannatuuka mu myaka gya kukola wadde hannatuuka mu myaka gya kufumbirwa muleete tumuwe ekyogo omwana wakule ng'alina omukisa bwana aba amaze okusoma olumala diguli bamukubira akasimu nti akubukedde wabadde wakola gundi agenda kuvaawo jangu gwe oba okolawo ng'omwana wo akuze alina omukisa gwe omwana wo akule ng'asobola okubeera omukyala omufumbi oba omwana ow'obulenzi ng'asobola okubeera n'omukyala waliyo omwana ow'obulenzi kkojja ng'abakyala babe tebabeerawo nga buli lunaku babe be banooba kaakati twasitudde olusiisira lw'ebyobulamu ne tululeeta embalala abantu b'embalala ennaku z'omwezi nga 19 tuli wammwe abantu b'eryantonde ennaku z'omwezi nga 18 tuli mu kitundu kyammwe tugenda kubajjanjaba endwadde zonna ezibasumbuwa ezibamazeeko emirembe abantu b'e Masaka ennaku z'omwezi nga 2 nammwe tujja wammwe keera bukeezi keera ne famire y'omukyalo omuleete mujje tubawe full package ez'emirundi 2 abantu b'e Mukono nammwe tetubalekeredde n'ewammwe tutuuse abantu b'e Mukono ng'ennaku z'omwezi 23 omumbejja Nasuuna ne Kojja Kitunsa tuli mu bitundu byammwe jangu ofune obujjanjabi bwonna oba sayizi y'entono oba amaanyi ge matini omukyala wetaaga full package jangu abantu b'ejjinja nammwe twakoze bwe tutyo abantu b'ejjinja ennaku z'omwezi nga 24 ako kawandiike okalambe kalenda ogambe ng'ennaku z'omwezi 24 Bakitonsa bagamba bagenda kujja mu kitundu kyaffe oli ne bwakkubira essimu n'akugamba nti ate waliyo olumbe lwa gundi oba waliyo omukolo gundi togenda jangu ofune obujjanjabi amaka gasobole okuba amasanyufu kojja omanyi nti nno obujjanjabi tuba nabwo omuntu n'afuna ekimuwugula n'atabufuna ne weesanga nga amaka gagenze ebiseera ebisinga ekisiraani kiringa omukyala omukyala asobola okubeera ng'abaze omusajja omufunamu akakadde n'amugaa nti jangu tugende munnange twesanyusemu aba ayingira loogi ne kimukuba agenda otuuka muno omukyala nti sitegedde wala omusajja akuwa akuggyeko ki era akuddiza transport wotigenda n'obutamukuwa asobola n'obutamukuddiza okakasa mu bitundu gye tujja obujjanjabi bwonna obusangibwa emmengo ekyogo eky'omukisa full package ez'emirundi 2 eddagala lya kandida eddagala lya kabootongo omukyala ali eyo nga toweebwa omuweebwa tujja nagwo omuvunnamira bwalo tuguleeta abaami mubonyebonye nnyo n'abakyala omuvunnamira byalo tugenda kujja nalwo ekipayopayo ku bantu bammwe abaagenda ng'omwami oli mu bitundu ebyo oba omukyala ekipayopayo kikola ku sayidi zombi tekikola ku baami bokka kikola ne ku bakyala waliwo omukyala ng'omwami yakusuulira abaana n'akuddukako n'agenda jangu ofune ekipayopayo omwami we agenda kudda muddemu mubeere wamu mukuze abaana kubanga bagamba kojja gali ewamu ngegaluma ennyama kati omukyala nga bakusuulira abaana naye ng'omwami we wali okyamwetaaga jangu tukuwa ekipayopayo omwami akomewo ate bw'oba okyetaaga kati nga tetunnatuusa kujja mu kitundu kyo tukubira akasimu otugambe kojja nze ndi Bushenyi naye owange yagenda mbadde neetaga ekipayopayo tubakolera delivery ne tukutuusaako obujjanjabi bwaffe wonna mu kitundu kyo buli w'osangibwa kojja ennaku zino badde okimanyi nti ebintu ebitta amaka ebisinga obungi bitereera ate nga ebigatta bitereera naye obugayaavu kasita ogayaala bagamba wabuulirira owaabwobo nga naawe okutya okunkumula buli lwolemesebwa okubeera nga otereeza ekisenge ng'obudde bukyala kitegeeza oba weesimira bunnya omukyala gy'agenda okuyita akole ki agende naawe bw'oba mukyala oba osima kkubo litwala musajjawo kitegeeza okwetereeza kuli sayidi zombi nammwe abaana ab'obulenzi mujje mufune ku full package eyammwe muba mu TFT HP ne Vigamen Plus bikola bitya te full package eno bw'ogifuna abaana ab'obulenzi bangi nnyo balipootinza amaanyi g'ekisajja naye ng'oluusi sigeega basumbuwa amaanyi g'ekisajja sigeega basumbuwa tukkirizeke tugaane abaana ab'obulenzi
jetaaga ekintu kimu kuwangaala mu kisaawe na kusobola kuddamu bangi nnyo muyina ekizibu kya testosterone hormone level nga bulwobeerako n'omukyala wo mu kisenge oyagala omala ennaku 3 nga tozzeemu kubeera na mukyala kubanga kiri kye tuyita hepatite efa hepatite eno buli lwefa si gwagireetera okufa naye kiva ku system nti olw'okuba testosterone hormone level ziri wansi kitegeeza sperm production edireyinga okukola sperm zizojjeewo leero ne zidda ku mugongo ennaku 3 twagamba ekimaking omusajja okufuna hepatite oba okusituka kiva ku kubeera nti nno sperm production eri active naye bulwebeera nga teri active byebizibu ebyo byofuna n'olwekyo abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi mujje Mmengo tusangibwa Mmengo opposite Muteesa Royal University tujjanjabisa eddagala lya butonde gwe yeetaaga okujja okutukyalirako tukubire ku simu zaffe ezo z'oyita wansi nga senga wabategeeza ennaku z'omwezi nga 18 abantu b'eryanto ne tuli awo ku Jovia Hotel wetugenda okujjanjabira then abantu b'Embalange ennaku z'omwezi 19 ku Aditi Mall abantu b'e Masaka ennaku z'omwezi 2 ku Ambias Garden abantu b'e Mukono ennaku z'omwezi 23 ku Mami's Pub abantu b'Ejjinja ennaku z'omwezi 24 ku Bellevue Hotel Kachiro West wona kujjanjaba mujje mutusange Mmengo mujje mutusange ebitundu byammwe bye tuba tugenda okujjamu mufune obujjanjaba tolunaku olw'enkya mukere bukeeze Mmengo weetuli essimu zaffe ezo z'olaba wammanga ziyiteko ng'ofuna obuyambi bonna tubeerawo ku ddwaliro kujja Kitonsa abeerawo Omumbejja Nasuuna abeerawo bw'oba olinayo ekika ky'obujjanjabi kyonna kye weetaaga bw'otuuka ku ddwaliro abantu mwenna mbajjukiza buli lunaku totya tunnyonnyole beera ng'omuntu eyagenze ku luzzi okunaaba ng'ozze kutukula tunnyonnyole ne bw'onootambula ffe tutekanye balwadde ne bw'otambula n'otuuka kakoolansi wali n'omala n'oweetanona n'ogaa naye akojja nkomyewo nabadde nakugambye nti ekizibu ekinsumbuwa ky'amaanyi naye ate ninamu ne kabootongo tetugenda kugaa nti ddayo endwadde zonna tugenda zikwasaganya tolekaayo kirwadde kyo n'ekimu jangu wejjanjabe amaka gabeere masanyufu lwaki mukyala waasobola okunoba n'agenda ng'ekimututte ekimutwala omusajja omulala bwe mwami we butaba n'amaanyi gamutuusa ku ntikko naye ng'ate obujjanjabi bwe buli osobola obbufuna kojja omanyi nti waliyo abaami nga ssente ez'ejjanjaba bazirina naye nga bagayaavu eriyo omusajja akwata omukyala ne bagenda mu bbaala ne banywa emitwalo 5 nga tajja nakusobola kukola ebyo ebikyala bye yeetaaga byamusa naye ng'obujjanjabi kyokka ng'ate obujjanjabi tebuziweza banywa emitwalo 5 omusawo yanywedde emitwalo 5 mu bbaala nga talina na tasobola natuusa tazadde okwegattira eddakiika 2 naye ng'azidde sente zo zigenzeewa kati awo wojjira mba Kitonsa nawe olabe sente zo we zigenze omukyala omugulira eccupa ya bbiya ogimusimemu yennyini ogimutululemu kubanga abakyala bangi nnyo okunywera eccupa zezi 2 kale tugeze anywedde eccupa 2 bw'okwata eccupa za bbiya 2 n'oziwa ku mufaliso gonna gutoba n'ogenda n'obeera naye n'essuuka n'etatoba okitegeera senga naye kojja omanyi nti nno kirabika abakyala okuba abakalu yensonga lwaki abakyala abasinga obungi tebalina nkumbi yes ate nkumbi abaana azaagaza eriyo n'abakyala baba kugamba nti kojja bwembeera ne ali gafukumuka ate bwembeera ne Jamiru gabula ne sayizi eno ematalinga abaana ab'obulenzi kakazigo kafaako koolaba kamubiri habojeri oyo mubiri habojeri waffe baana ba bulenzi tumukozesaako ku bitundu byaffe ebyo nti buliokozesa masturbation ebinywa bino byeveera bimala okweveera olina okubisitula bikomewo omusajja twagambirako mu inches 7 aleza wakati 2 n'ekitundu kati ate omwana ow'obuwala naawe okyetaaga ku bitundu bino ebya hips entumbu yakabina ebyo n'okukola ettama nnyo ku ttama kubanga bino ebya hips ne beziba zaaganye omusajja asobola ate mu hips mulimu naye eri ettama mulimu ye ettama omusajja yenna alyetaaga abakyala abali eyo ng'obadde oyina ekitundu ekyagaana ku mubiri gwe naye nga kisobola okudda jangu Emmengo tugenda kukutereeza ekitundu ekyo oba wagenda ewa Nakakande n'okolako kitundu oba n'okolako akagalo kamu n'ekitundu jangu Emmengo ogambe nze bwe nagenda ewa Nakakande saafuna kubitegeera ebintu bino kutegeera kumala tugenda kukutereeza wenkanenkane oveeko obulemu bwewafuna mu bukulu nga tegwa obwereeseeko jangu oyogere nange Omumbejja Nasuuna ogambe Mumbejja nze nali nakolako bwenti naye ate bwe natuuse wano ekintu kyaganye ngenda kufaayo okulaba nti oddayo ng'oteredde n'omwami waakwebuuze kojja omanyi kyekitegeeza omwami amaze n'omukyala emyaka 10 mbufumbo nga wankunkunameza amayembe n'ogenda okudda omanyi nti nno omwami ayinza okugamba kyala wange era ekirowoozo kino okijjeewa
naye abanga otandise okufaayo tali mwami anyigira mukyala yeefuddeko ku nsonga z'amaka taliyo omwami yenna asanyuka okulaba nti omukyala abadde nabukalu emyaka gyonna gy'amaze naye mbufumbo kati bamuyita namazzi kati n'afuuka namazzi musajja kyayinza kiyombera ekyo mukyala wange kati nkuyombesa kufuuka namazzi ng'obadde nabukalu abakyala mwefeeko abakyala obulungi kwefaako tetutegeeza buno obulungi obw'okwesiga ebizigo ne hiyalingi ne munyeenya amatunga g'enyeenya tutegeeza okwekolako obulungi obw'omu kisenge omwami we yasooka otutegeera obulungi bwo abantu abebbali babutegeere kojja omanyi ekigisaako omukyala ekitiibwa kye ng'omukyala okutaba mufumbo abantu abakulaba mu kkubo ne bakuyitako ng'oli mukyala mulungi akabiina mukama yakakuwa bulungi nnyo naye nga tolina musajja amaka oba ozungamu mazunge n'ofumbirwa ewagundi n'ovaayo ensonga ezakujja ewagundi ze zimu zennyini ezigenda n'okujja ewagundi eno gy'ogenze weetereze bwetereze abakyala mwetereze guno omulembe gwakwefaako tukubira akasimu ogambe senga ebirala byonna kale bibadde birungi naye ate ekyannabukalu kyo omwami nga tasanyuka ekyo ennaku bbiri omwami we agenda kutandika okusanyuka ekyo kyo tukibabuulira abakyala abajja emmengo nti ekya taapu tukikolerako ennaku bbiri n'okyuka nawe n'osanyukako kojja okimanyi nti nno omukyala nabukalu tatuuka ku ntikko ate abaana atuukayo mpewo kubanga empewo andi atandika okuga nti omusajja ono atuusa ku ntikko naye nga ye yennyini yekizibu bagamba abaana ab'obuwala olina kye tuyita external ejaculation ne internal ejaculation abakyala abasinga obunywala babeera ne taapu eno eya squat n'ebeera ng'etikkuka mu bbanga abamu ne balowooza nti yeyo entikko omukyala yenna oteekwa kutuuka ku ntikko internal nti bw'obeera kungulu wano eyo tugiyita external ejaculation just kataapu ako ka squat k'owo omwami si yentikko abakyala abannyo bo bakimanyi nti eyo yentikko nedda omukyala olina kutuuka mu ntikko tukese tuta gisport namu abakyala twagamba nti tayite eno bwegikolako making sure nti gisport yo eri mu layini ntuufu abakyala abannyo tebalina gisport kyova temutuuka ku ntikko twagamba nti mukyala lwamala okuzaala kireeta gisport eyo okuva mu position bw'oba oyagala ogikume tukozesa oluweta omufunza then tukwesa n'omukoondola singa okugatta combination y'ebintu kitegeeza gisport ejja kubanga eva mu position gwalina essimu ya Google oteekamu ekigambo nti gisport ne bajja kudetailingira emigaso lwaki buli mukyala ateekeddwa okubeera ne gisport jangu obeere nti nno otutuukako emmengo ofune full package oba full package eno gye tunaakuwa ng'omukyala ebyo byonna bigenda kubeeramu then bw'omala okufuna full package naabako ku kyogo ebyogo bibeera bisatu ekyambulula ekyomukisa n'ekitebenkeza bw'omala okubifuna funa ku muweebwa oluganjo omukabira nga senga bwakunnyonnyodde ku sayidi y'abaana ab'obulenzi senga nga bwe nagende nti ku sayizi twabalaze kamubiri habojeri kafaako kemulaba bw'omala okukafuna ng'omwami sayizi n'ekomawo weetaaga okwozaako mu system ogenda kwesa kyotita TFT, HP ne Vigamen Plus omusajja obeerewo obeere omusajja gwe bayita Ssaabasajja ow'engule nti omusajja osotikkira omukyala omusajja ekikufuukula okubeera ow'embavu yeeyo Vigamen Plus naye yejja ku ssaawa esembayo tuliyita jezibizi nti omukyala omusajja olwanye entalo towetuukangako ku finishing point omukyala takutikkirangako ku ngule senga webaddeko bazanyira puulu omuntu bwakuba omupiira gwa puulu waleeta ogusuubira okola otya puulu oyo simutegeera bulungi kojja naye okwonako ku mmeeza okusiima oli munno okwonako bwoti ku mmeeza nti kyekyo nkubya omupiira kati ng'omusajja omaze n'omukyala ebbanga lya myaka 2 takubangako ku mmeeza oyina ekizibu naye nti abakyala bwe mwegatte ennyawunga zino enkuba eno etonnya eddakiika 15 n'ekyanga omukyala yabadde anyumiddwa sex tagiwulira omweza n'omugamba nti enkuba ebadde etonnya onaga nti okakasa gwekyo nti omukyala bw'atuuka ku ntikkawunga tosobola sigala kyekimu tosobola era omwami ali eyo nga tomanyi nti mukyala wo tomutuusa ku ntikko weebuza magezi kubanga omukyala bw'atuuka ku ntikko omanya gw'okimanyi nti omukyala lwatuuse ku ntikko lwomanya ne kabbira ye ayinza gikubuulira ayinza okuba nga wano yakulimba nti muganda naye wanayeobusoga nti bwotyo maama bwotyo nomanya nti wekundira mutoolo siwakana kati bw'aba musogogera okuya nti yiwe baaba konka baaba muna ng'omanya nti notegeera nti bulijjo nina musoga
kati bw'aba tannatuuka ku ntikko kukujjayo ogenda manya ggwanga lye kumanya ggwanga kituufu obeera n'omukyala nga mulundi bitesi n'omutuusa ku ntikko n'alaja na bitesi n'ogamba nanyi bulijjayo ono weewange omukyala mulundi kituufu n'omukyala naga nti ndimu olusaayi nno nze waffe amawanga magatte ndimu omuganda ndimu bano abatanzania ogenda okuwuya ng'omutuusizza waggulu ku ntikko atandise okwogera oluswayiri aye abakyala bangi nnyo tebatuuka ku ntikko lwa nsonga nti abaami muli banafu nnyo mujje mufune full package eyo Vigamen Plus gy'olaba yammwe baana ba buwala manya baana ba bulenzi yegenda okumekinga okubeera sengula eyo Vigamen Plus gy'olaba gifunekokko esangibwa Mmengo kawe tugituna tulina branch tutembe ya Ddagala tusangibwa Mmengo opposite Mutesa University ebule dakiika 4 ku 5 okubeera nga tubasibula twagala kwongera kubajjukiza nti abantu b'Eryantonde ennaku z'omwezi 18 tugenda kubeera nammwe ku Jovia Hotel awo Eryantonde then ng'ennaku z'omwezi 19 abantu b'Emba tugenda kubeera nammwe ku Aditi Mall opposite ne Bank of Uganda wonna kujjanjaba bwe tunaaveeyo abantu b'e Masaka ng'ennaku z'omwezi 20 tugenda kubeera nammwe awo mwezi gwa 9 tugenda kubeera nammwe awo ku Ambiance Garden we tutera okujjanjabira then we tunava ku Ambiance Garden ng'ennaku z'omwezi 23 abantu b'e Mukono awo ku Mami's Pub we tugenda okubeera nga tujjanjaba bwe tunaavaayo ng'ennaku z'omwezi 24 abantu b'Ejjinja awo ku Bellevue Hotel Kachirod West wonna kujjanjaba counseling mujje mutulabe temuliimu musomo gwa kojja na ssenga kujjanjaba na kukubuulirira mu biki by'oteekeddwa okukola ng'omuntu mu mbeera ez'obulijjo ez'obulamu ne mu mbeera ez'okwagala omusajjawo n'olwekyo ssenga njagala abaana ab'obuwala nga tugenda okuba nga tuwunzika programu yaffe eno obasibirire entanda esembayo abaana ab'obuwala mwenna gye muli mwetaaga full package gitake Mmengo Jemba Kitonsa ebiri mu full package omukyala okuva ku myaka 12 obyetaaga buli mwana ke yeetaagamu omwana ow'emyaka 12 yete yeetaage at least ogende wa Nakakande jangu otuuke Mmengo tugenda kuwa full package omwana ow'obulenzi kojja Kitonsa akubuulidde naawe kye weetaaga omukyala ali eyo ataweebwa obunyama lyokooye jangu ondabe ngenda kuwa omuweebwa tulina oluganjo otubuleko mu maka naawe oyitiweeko mukyala gundi amanya Omumbejja Nasuuna okuva mu Bakitonsa Habo Group tusangibwa mu opposite bukeeza kyewera nti programu yaffe eno eddibwamu buli lunaku olwokubiri gwagisubiddwa time ero girinde olunaku olwokubiri essaawa 5:30 tubeerako nga twongera okutangaza mu nsonga z'amaka ate gwe eyeetaaga okubeera ng'otunoonyako tusangibwa Mmengo opposite Mutesa University abaana ab'obulenzi mbabuulidde ekyokukola nti mujje mufune ku Vigamen Plus kajja bayambako gwe abatawaanyizibwa mu kwana mujje mufune omuvunnamira byalo weeguli ate gwe alina omuntu wo nga yakulekawo ekipayopayo weekiri abaana ab'obuwala tobeera na musajjawo n'abuukabuuka n'agenda jangu ofune ku kiyita super lock omwami omulookinge abeere omuntu wo ow'olubeerera abantu b'Embalala abantu b'Eryantonde ng'ennaku z'omwezi 18 tugenda kubeera nammwe awo ku Jovia Hotel then abantu b'Embalala ng'ennaku z'omwezi 19 ku Aditi Mall then abantu b'e Masaka ng'ennaku z'omwezi 2 awo ku Ambiance Garden abantu b'e Mukono ng'ennaku z'omwezi 23 awo ku Mami's Pub then abantu b'Ejjinja ng'ennaku z'omwezi 24 awo ku Bellevue Hotel Kachirod West wonna kujjanjaba endwadde zonna nga bwe tuzoogerako Abakitonsa tugenda kujja ne treatment yaffe yonna jangu ofune gwe yalemererwa okujjamba Kitonsa noga nti muli wala nnyo tukusembereza olusiso ly'obulamu tunaavaayo tujja babula ebitundu byonna tunaagenda okuddamu tubaagaliza ekiro ekirungi Omukama Katonda abatuweera omukisa twagala nti omwana ow'obulenzi olina kubeera nga musajja ffumu nti bw'olisanga mu nsonda tomanya nsolo z'eriba lyakafumita tugenda balekera akayimba ka mwana muwala Grace Khan akagamba nti wakyuka kakunyumire mubeere bulungi mweraba